Sooka byonna, njagala okutegeeza nti ebadde enkola ya gavumenti ya NRM okukola effujjo, okutyoboola ebibiina bye olumu ebibiina ebijjeewo ebigivuganya. Ekyo tukirabye emirundi mingi nnyo nnyo nnyo. Mukyajjukira nti waliwo ne rally ze twakolanga ne bajja ne bakuba amayinja. Tukimanyi bulungi ffe ng'ab'enansana, waliwo ne rally gye twakola, bidandisali najja n'agikuba, n'akuba amayinja abakulembeze bonna ab'enjawulo. So kakodyo ka NRM okujja okulaga effujjo ng'ekozesa abavubuka abandibadde beefunira emirimu, ne bafunira ate emirimu mu kutyoboola abakulembeze oba ebitebe byabwe. Ekyo tukirabye. Mukyajjukira ekibadde ekyabadde enajja nankumbi, abagunzi era bwe bajja abakulembeze ne babuuka ne balinnya n'amadaala ne bagwa eri. So tutegeeza butegeeze gavumenti eyo enkola mu myaka 40 gy'ofugidde, ey'ensiko, ey'ekyalo, eyabutali bugunjufu, yandibadde ekoma ne tutereeza eggwanga ng'abantu bawa bannaabwe ekitiibwa. Abantu balina okuba nga si nsolo, si kubafuga ng'obatwala saketi mu bintu bya kisiru ebyo. Era tuvumirira ekikolwa ekyo. Ate gavumenti tutegeeza poliisi, bwebanga poliisi ekolera ggwanga, yandibadde evaayo butereevu n'ebuulira bulungi ensonga zino zabadde zitya, ate netuwa ripooti engeri gye tunadiringa nayo. Singa bagaana, ffe tulina obuyinza obwerwanako. Tebajjanga kujjanga ku bitebe, ffe tubaleke bagende. Ffe tujja kwerwanako mu bunafu bwaffe oba mu buyinza bwaffe bwe tulina. Ate ebyo poliisi yejja okubeera answerable. Poliisi erino ekyo kyatteeka. Ebintu byonna poliisi bweteekola ripooti, ffe nga ebibiina, naddala NUP gye tukulira, tugenda kubeera nga tukola private investigation. Tugenda kukola ripooti mu bwangu ddala, era tugenda kuteeka agavubuka gano, agavubuka kimpadde okugateeka mu kifaananyi ekigazi, abantu basobole okugalaba n'ensi endala zisobole okugalaba. Ate era tubalage nti abantu bano tubamanyi, offices ze bakoleramu, abantu bano tubamanyi, ate bennyini babaloopa. Bagamba olumu bwe tumala obbakwata, obategeera nga bagamba, "Ah, tukolera ofiisi ya gundi, tukolera ofiisi ya gundi, tukolera mu ofiisi ya RDC." Tugenda ba exposinga, ate tekijja bakola bulungi. Buli lunaku mutunenya nti aha, tugenda tubawabeera mu nsi yonna. Tukyabongera obbawawaabira, mutereze empisa zammwe, mutereze empisa zammwe.